Poliisi sembabule Mubutongole ekwasizza jinnaye ye Masaka omuvubuka Kinyoozi gwe bateebereza okubana akakwate ku bakijambiya abatigomya abantu mu bbendobendo ly'e Masaka Jimmy Ssekabiito katwe bisingawo. Frank Kizza ow'emyaka 24 yakwatibwa ssabbiiti eno poliisi amagye ne bambega basemwayi mu kabuga ak'Emitete oluvannyuma lw'okugobera simu eyateekebwa ku bibalwa bikiro kitwala omunaku ebyasuulibwa mu maka ga ssentebe w'ennabiyagi Peter Mukasa nga biraalika okulumba n'okutemaatema abantu okuli n'abasirikale aba SPC abawera ddala bana nga bano bakolera ku poliisi ey'Emitete. Fulanka Kizza akulungudde ennaku nganya ku poliisi esembabule ng'abanoonyereza ku buzibu emisango bakyaliko bye bamunoonyerezaako era bino oluwedde atwaliddwa butereevu n'akwasibwa poliisi ey'e Masaka okulaba nga bakola ku nteekateeka ey'okumutwala mu kkooti ssabbiiti ejja. Ebyonga bikyali awo n'omuvubuka omulala Aloysius Kakeeto ng'ono wa myaka 30 naye eyakwatibwa ku by'ekijambiya ajjiddwa ku poliisi ey'Emitete n'akwasibwa akulira okunoonyereza ku buzibu emisango ku poliisi esembabule Afande Andrew Aine Mbabazi naye okukola ku byetaagisa okusobola okutwalibwa e Masaka n'oluvannyuma atwalibwe mu kkooti. Aloysius Kakeeto ono yakwatibwa ku kifo ekimu ekikisulwamu Emitete bwe baamulumika ng'aliko omuntu gwakubira essimu ng'amutegeeza nga munnaabwe Frank Kizza bwe yali akwatiddwa wabula essimu kwe yakubira yagikweka so nga n'omuwala gw'agamba nti gwe yali azze okulaba mu kitundu kino Molini naye poliisi yamunoonyerezaako n'abula kyokka nga ne gy'abeera abamunoonyerezaako bakyabuliddwayo ng'abamu abagamba luuma abalala nti asuubula nnyaanya ekalububbu ate abalala nti kyotera era ng'ono yasangiddwa ne ID ez'enjawulo okwabadde ne ya Eden Kirumira ng'ono wa mu kitundu ekyerwengo. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano e Mawogola. Gavumenti esongeddwamu olunwe nti ereese obwavu mu bavubuka okweyongera olw'okumala gatandikawo nteekateeka ezigabira abantu senta watali kusoba kusomesebwa ku nkozesa yaazo n'enzirukanya ya bizinensi. Gavumenti ezitisaawo enteekateeka ez'enjawulo okukulaakulanya abantu n'okubajja mu bwavu omuli enteekateeka ya Youth Livelihood Program eya Operation Wealth Creation Skilling Uganda entandikwa emyoga Parish Modo n'enteekateeka endala wabula obwavu n'ebbula ly'emiddi lyeyongera bweyongezi n'okusinga ennyo mu bavubuka. Ebiwandiiko biraga nti wano mu Uganda abavubuka ebitundu 7-10 tebalina mirimu nga n'abasinga obungi bamaliriza bafuuse bamenyi b'amateeka okusobola okwebeezaawo. Babadde ayogerera ku matikira g'abayizi abakugusa embi emikono Dr. Tamale Joyce akulira ettendekero erya Capital Solutions erisangibwe Kajansi agambye nti abantu bangi balina ssente naye balemereddwa okubeezaawo bizinensi zaabwe olw'obutaba na bukugu bwetaagisa era kino kye kimu ku bisoomooza ennyo gavumenti ya kuno mukumalawo ebbula ly'emirimu n'okulwanyisa obwavu. Omuntu yenna nga tonnamuwa ssente osaana n'osooka n'omubangula. Bw'omala okumubangula ojja kwesanga ng'ate yali alowooza yagala ssente ng'ekizibu kye ki si ssente ffe kye tuyize. Omuntu yenna osooka n'omubangula n'otula neno otegeera bizinensi yo ekizibu ki era bw'oba akamutandika ajja kugamba nti nze njagalayo miliyoni bizinensi yange tetambula naye bwe munyumyamu ne munyumya n'otegeera ddala ekizibu ekiri mu bantu abakoze bizinensi si ssente. N'olw'ensonga eyo tusooke tubangula abantu bateekewo sisitiimu bateekewo enkola ate bamanye n'akatale. Kati gw'oyinza okugamba nti okoze abantu baffe abasinga bakola value addition bakoze kaawa bakoze kooko naye tewali amugula. Lwaki tebamugula ssente? Nedda lwaki kaawa waffe tatunda ate neŋŋenda nengula kaawa avudde ebweru? Bwatyo Dr. Tamale era agambye nti wakyaliwo eddibu ddene nnyo mu kubangula n'okwazzaako abantu abalina bizinensi entonotono okulaba nti bazifunamu okusinga okuddirira. Abayizi abasobye 50 batikiddwa mu masomo ag'enjawulo waliwo abakugusa eby'obukulembeze n'okuuma ebiwandiiko mu bizinensi enkola ey'okusiga ensimbi ne zizza amagoba mu bizinensi kw'ossa n'ebigobererwa mu kutandikawo bizinensi. Ssentebe wa disitulikiti wa Kisoma Tyalonga bwanika alabudde abazadde abasuddewo abaana baabwe abaliko obulemu nti bano nno bwe bakulembeddemu okutyoboola eddembe ly'abaana baabwe abaliko obulemu mu ggwanga. Bwanika abadde yaggalawo omusomo ogukulungudde ennaku ennya ngwagendereddwamu okubangula abazadde n'abakulembeze ku ngeri gye bayinza okuyambamu abaana abaliko obulemu okufuna okuyigirizibwa mu masomero ag'omulembe. Bwanika agambye nti abazadde n'abakulembeze balina okutwala eky'okusoma okw'abaana abaliko obulemu ng'ensonga enkulu ennyo kuba bakizudde nti abaana abaliko obulemu bangi bakwekebwa ne batasoma ekintu ekityoboola eddembe lyabwe.
Nsanyufu nyo, atebo mpulide, nga muli mwe chigambo CBS, Powesa, Stome, bendu denga nkola gana na vo, atenga lecheba koze chilavika. Kumanga, ebintu bingi nyo wano mu Uganda, ebitandika nivifira ku infant stage. Ne, ebivamu, bya Powesa, ne Stome, nze soboro bi wako ubijuli. Kakati we mbihuli langa beba kuteni kutino nkaka santi jetula gawa lunji. Abantu abaliko obulemu. Nzo maso wolo bawa kwa ujulizi. Singova mzade, no discriminating umuanoe. Singova msomesa, no tamuwachi acheetaga. Uvusi kwanga liyona, nzaba tono vengoze na vo, ndaba angabatu chila. Chiba chitegeza, tiyamana vanja avali yeyo. Nama antubanja avafi yue mikisa. Natulo, natulo kwa vale manolo chitipasobola. Sentebe wa town council na mayumba iranga isentebe chibine chitaba balikubule mudisu iti wakiso Nelson Kasene ni Kaliango agami entibata andiswa kugeze senkola enegoberirwa msume saba na balikubule mu ngabalonze ya masumila satu agendo kule mbira mkawifu wono kuru gilo kwa wangabana wafa balikubule mu mwezaba bila kumasumero dena bali mumbele mbi njenye teso ulapuka kumasumero date bala mbibwa mungeri eva wese chitibwa eva uliza kidalabana. Kana mtuina wawa zate, wanga programu ili masomera asatu, Katulaga Primary School, St. Joseph Maya, Nanzia Public, na wena visangiwa, Echengira, Kamikansu. Na wawa zate baba na kudalabali kwa ulemu, na wawa kuwa, hawa kuru, hawa dukanya masomera kuchipo zinezawa zate, kubale tuwa training kwa kumande, vitie wa ino kukola, baina kwa isawatia. Dana Sarah, okuva mu kibiina kya Nudipu agambye nti basazeewo kutandikawo enkolagana ne CBS Pewosa basobole okutuukiriza ekyoto kyabwe eky'okuyamba abaliko obulemu. Tukolagana okulaba nti soma okwawamu okwa bonna kufuuka e reality mu disitulikiti yaffe ey'ewakiso ng'era tuli mu masomero asatu ge tupayilotingamu okulaba nti abaana abaliko obulemu abaana abawala, abaana abalenzi, tebalikibwa bali. Naddala mu bitundu mwe tuva nti omwana bw'abaako obulemu asobola okaccessinga the nearby school. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo okubeera n'ebintu byo nga munnamateeka Anthony Wameri bw'annyonnyola. Ezo omwami wadembo kuwa nevi intu ni mchala we matrimonial property. Omwami wadembo kuwa nevi intu yengo omuntu wadenga mufumbo ni mchala we. Ntiteka lino, tetitekezanti wemba muami uo sisobola kuwa na viange nzeka. Nsobola kuwa na vio, nga detudi wafumbo, nga tochi kuatako, tichiku kuatako, tochi kuatako, change, nga sechinomu. Nsobola kuwa mchala, mumaka, nga nino omwami, nga nina flati yange obani ye kizimbe kyange nga nsobola okukitunda ng'omwami tankubye ku mukono omwami tantulugunyiza lwa kutunda kintu kyange takikutte nako tansabye wadde ekikumi kubanga kintu kyange nga se kino. Saabalangira wa Busoga omulangira Menyazira bamuzaale akunze abasoga okwagala ennyo ebyobuwangwa byabwe n'ennono nga bawagira enteekateeka zonna kyabazinga wa Busoga zaaliise okuzimba Obusoga. Omulangira Menya bino abyogeredde ku mukolo ogw'okulayiza baminisita abajja mu ssaza lya Kyabazinga ery'e Butembe ng'emikolo gindidde mu kibuga Jinja. Abalangira baliwo tibatusibwanga baliwo bonna bonna ikumi n'omulala ebyemujyanga muwulira ku radiyo bale baakoze bati bonna bonna baliwo musooke nga mutwebuze kuba famirizi abalangira mwe bava diriwo. Mwulire, tuva mfamili, tuva mwabantu nte grupu ye solo ziza, ya koleja, bebe. So, abasoga, nda kuba sabaya mtusigale nga tuenda Kyabazinga waife kuba aliyo. Omwami w'essaza ery'e Butembe banamwita Ayubu agambye nti obukulembeze bw'ennono bulina bingi bwe bukola okuzimba eggwanga naddala mu kugatta n'okuwagira ebikulaakulanya biba bitwereddwawo. Abajja okutoola Obusoga mu idubi oba mu kiina kye bulimu n'obukulembeze bwaife obw'ennono kubanga obukulembeze obw'ennono bugemerera ku muntu wa buliddo butandikira mu kika kye yaavwa bwajja ng'Omusoga bwali bwabona nti buli kintu bukigemaku. Kale nkubiriza Abasoga n'akubiriza Abatembe nti mwende ino
ovika vya imwe mweye ndenga aba soga tusobolo okubo na tuiza echinosi mbukule embezo wenon. Ye mbaka wa Jinja North Isa Abirye Aga akubiriza abamasaza bakwatire wamu nga bakulemberamu abantu bachabazingo kuma ebyo buwangwa byabwe. Mbendeza okulembera obukalamu wabula kino kye mutuseku buvunanizibwa is a responsibility ti tibalija kubonanga iwe ayi balija bona baba ntembe balija bona bachabazinga. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama. Nga club za liga abanywera za Uganda Premier League zetekera season ejja ya 2022-2023 KCCFC yongedde okwenyweza bweguze omukwasi wa goal Derek Ochan abadde azanyira mu club ya Police FC. Ochan yatadde omukono ku ndagano ya myaka 3 nga azanyira KCCA Ndiba era bamufunye kuwerera oluvannyuma lw'endagaano ne Police okugwawo ku nkomerero ya season chokera ajikirwa nnyo kuzanyirako Vipers ebbanga lya myaka 5. Ono kakana wezeza abazanyi mwenda KCCB yakagula okunyweza timu eyo okuli Brian Majwega, Brian Kayanja, Emmanuel Waswa, Geoffrey Waswa, Yasa Mgerwa, Usama Arafat, Innocent Esimu Wafula ne Matt Rogers. Panafagisa wazino kangamalizi mbufunze. Government bajisonze mulu nwenti yereso obwavu mbavubuko kweyongera olw'oku malaga tandika wonteka teka omulino gabira abantu sente nga tisose kubasomesa ku nkozesa yazo n'enzirukanya ya bizinensi. Sente wa district wa Kisoma Kyalo nga bwandika alabudde abazadde abasuddewo abaana baba baliko obulemu nti bano nno be bakulembeddemu okutyobola eddembe ly'abaana aba baliko obulemu mu ggwanga. Poliisi esembabule mu Butongole eriko omuvubuka kinyonzi kwekwasizza poliisi ye Masaka muno bamutebereza okuba na hakwate kuba kijambia abatigomye ebitundu eby'omubendo bende lye Masaka. Nge mawulira agesa wazino mwebala okuwuliriza.